kukulemeze guango kuwede kwa ngulo chibina chi NRM yala sengulu wacho yori Museveni nalangitu wa kukulemeze guanga lino yaya nalajizi vwa wabili chibina chi FDC nungu sosoro walecha wakanyi ntekateke ino na waga mantu kulonda kwe kwa lite kwe tengere de wakuliza Museveni bana FDC tachawa yigula tama yada wa itambali na unibalaiza kano kiza besi je wadenga chino bachikoli ya manku yetu wade chino chalibwedu wa mateka ilanga mpao chiba yinza kuli ya wana Uganda angaba kulembeze FDC ya genda maso noku wakanyi vya mkulonda ni wankuba de natibage na mkoti echa didida kwa likulangirida People's Government mwiawele abantu avinja ula agafa agasava ngomumiuka we yerodi meya Elias Lukwago People's Government ibade manjidwe nyoko li vyofuzi vya yomu chimpo uoze ulwale langirido mwako vyofuzo mpia ntichaba dewe gulo kaba dekasiki ya tibage na kusamukono besi jagama ntichisela chiba mazinga basisi babade besi kateka ila chiba dechigende lili nga chino chichisele chitufu okuchusa mungkola bagamba tika kare wagamba yao vaction 2019 tujirabe likumpi kugwako yao vaction chetutegeza action etandika tetuja kusamukono okutusa jetulaganga tukozechi nga tutusi Dr. Sabesi jatekeza bandama olide nti enkola eno baze bajiriko kumala kiseera kubanga otalulo na luwangu lwante kateka sosiko malaga lumba mulabe ona gama kisaja enali mu buyinza buli rucha chikendera ngekitundu kisigaddeyo chechangu ddala abatamanyi ntalo za kwenunura bebalowooza nti action etwala kiseera kinene nedda ekitwala ekiseera ekinene kwetegeka era yo gavumenti okugwa kyatwala kaseera katono nnyo okusooka nga tumaze okubanafuya boka boka balumbagana Rutwa najja ko bote boka boka naye nga kiva gye tuli na bano sisobola kubanti kintwalanga atachi subira singa tukera kumacha bano benyine nga balwana ganyiboka kubanga era bibatuse mu bulago kati bisi je nyine yagamba tina jakola msewe ndagenda kumala yako msewe nuna amaze ko bisanje bisatu msewe amwangu ni yagamba ndino tebacha muba alina power 10 simanyi power 20 ba power 20 baragawa butagenda mukulonda wesh tibasobola okumesa nduko obululu kwa besiji besiji nyi nagamba ntino tubalemese tulemese government okubereza bana Uganda kati tuyisiza budget yezo satu tugenda kuyisa yokuna batuze kongere police jamu kutemona nakulegulo besiji agamba ntibano bagaka kutisa kisabana byafuzi bato nabalala abayinza omwegattako okubajja kumulamwa wabula agamba nti kino siba kukikiriza tetuli ku lutalo lwa bukulembeze kubanga kyetukulembera kyennyini n'okubaawo tekiriiwo gwanga teririiwo liri mu buwambe lutalo lwe tulwana okusooka kufuna gwanga kubeera citizen kuba nannyinimu ng'oyina obuyinza oyina eddembe oyina obwenkanya lutalo lujja kugenda mu maaso kutuusa eggwanga bwe linadda mu mikono gy'abannayuganda onera tegezeza nti wakugenda mu mbuga alopawa polisi abamukutobya olunaku lweggulo era bonna yabayitegereza nga wakubatwala mu kkooti yeah, we shall pursue them as individuals and as an institution we shall pursue them no doubt we shall pursue and that's why we take effort to identify them we shall pursue them bino ebijjidde nga bula myezi bwezi okutuuka kulonda kwa 2021 era badde bannayuganda bamu bayayanira ekyokuba n'omuntu omu avuganya ekibiina kiri mu buyinza ebyo biraga nti kino kyandiba ekizibu okutuukirira nakati mu lutalo luno lwe tulimu tuyina okukola kyonna ekisoboka okulaba nti fenna tutambulira wa awamu naye ekyo okukikola tuyina okuwangula propaganda waabatayagala tukolere wamu Robert Mwanje BBS Telefina.